Msaja mfumbo. Ah, si msaja mfumbo. Si msaja mfumbo. Abana wachi kubonya mja mkuwanu guwanu waji. Ah, lisi. Galavu ye kuruma. Unuitiza mwana, we kwa samwana. Ah, kari, andage kumwana, lavu ye uone. Ye, andage kumwana, lavu ye uone. E, lavu ye uwe ina ya mwana. Kukwe ya galumisha lako, meona ito ina vigambio sura koze sa. Kukwe, njaga kula wa mwana, njaga kula wa mwana. We mana fune ya mkwana, atesu wala kugulwa. Bigambo vya kwa gala mko miyao. Na hii ye muna ya njika, jila nange nchini kiri yao. Ya. Kwa kiyo mchia ya kukwe ndo funa, anava fana na atia. Ani, nizwe. Bikuzi bufu nabu, anava kulumia mitima. Kumulalibu la yoma, atayaka wabe mwana. Siga manti nonya. Aha, si nza nonya nchichina ye. Justin, sungi ndi kumutu kati ya mwana. Inabali ye mungambi ye mwaji. Tata o mwana, anja mwana. Wali ya bakulebe kutikitoko kune bagambo why? Mm-hmm. Nzeba mpele namba yange. Mm. Igwe. Mawoye namba yo. Hei, ilabu, banji jivali ye. Kanuka uvu luka kuwa bantu banji kura bakano. Banji jivali mganda wangi. Uvu luka kuwa bantu banji na ye, nechikulu si saula kura mchana. Haa, ito nechisaula kumira ui, ilate chivanga umbra mbu wangi. Na ye, nechikulu sa mwana. Mm. Uninaji mwetonde kuche wakola? Wini. Simanyi wagu nukwetu ndina mulundi wagu wakumika. Wagu walukumi, wagu wameka. Mira nja sinyana na nitu. Wini iso nyuwa. Kweche chari. Iso nyuwa. Mazikili zingabe kumwana. I'm sorry. Wini mwaji. The vision ya tete. Fire and daddy. Wogi soku muenda ko? Wanje? Wogi soku muenda ko? Sometimes mbira wa nyama kari singate chaba hao. Ya. Na ya te, iluda reno chitunga mwini. Nyonga te wafuna mwini baby. You know so. Yeso. Sio kwa wanga tegisho mwana. Tenga chivi katuna ya gawo mwana. Ya, so chile chikuwa techari shungi yo kumite mabiga nengine ya kubesu mwende. Ya, na hila ni tuomba hila zimu netu onso. Bazarda buwa kugamba chikuwe, ababo? Abange. Bazarda wangi. Bashite baku watagana familia yeri. Banga bakulu na bakulu. Gunochivu amu. Yeso nga zinono. Zibadde tezili muna mulitono. Waka ebintu byo byazze mawulire. Simanyi lwaki abantu babyesibye tonnyo. Naye eri mabega kaawo. Emabega emyaka gyonna gyonna tuzinga tugezaako. Era nsubira tunaddayo ku tradition ya feri gyetubaddeko kugiriziganya mpola mpola. Yesu. Obadde oteesaganya ya family ne family. Enteesaganya zaali wuko. Naye tezava mu kalungi. Okitegeera. Tisafa mkarunji. Wabawe gaire tata wo. Tata wa winwaji. Aibireko ni mwalao. Daddy, mzai kabito. Sezala, ya yugira dani nangi. Na yugira mkona hii. Nangamba, wini. Tajia kuchusa ndoko za hii. Mwendo gira na hii. Na ye, gomu kwa hati mpula. Tumanya after some time. Ani kuwa mtu manakulachi. Na chuka mu. Yesu. Abantu bebo zirachi wangavayo kati. Nakavayo kati because ibintu bebi akajia maulide. Abantu nibata niko kunjajinga nange kwe kufayo. Nkili ya linge linye liyange. Kwa sada ya linye liyange lifea abantu wa leo zendu mtu atali wa uvunanyi ziwa. Songa ati nsovi. Abantu wa ulide saidi ya mwe ya wini. Bulijube ya yoge lambu tata umana siwa uvunanyi ziwa bisi. Aa, njega naba abantu wa ulide saidi yangi. Nga tata umana. Destiny mireme. Yes sir. Wini waji chicho msugu wako. Ngomuntu. Wewe personality ye ngomuntu embelaze kale ndozo watu wali tukwataganya nyo kwataganya mujeke byali biliwo na ye enkwataganya yafi yalinga nunji paka ndoze biwe byabawo ata yali mbi si muntu mubinge samula panga muntu ebisera bitu yalinga fenna wabelela nga naye yali akugamba ku biroto bye ebyo kuyimba bye yali asubira okola. Because wamusanga ali mukaliyoki. Ebisele byalinga nga wonala omuwala nga yino ali awo. Owo kitegeera nti actually plans yali alina ebisele bizali zagenda ku campus. Naye teyasobola. Teyasobola, you know, yabinyumiza nga yino step mother ya mulemesa. Bwe bityo. Naye teyasobola. Ye plan yali alina. Ya kusoma. Ya kuyagenda ku campus kusoma. Bwe yamulemesa yamutika olubuto mu bwaka. Ate yandisomye nuno olubuto abaana gye bali baine mbutone basoma.
naye just bamulemesa bulemesa bantu kale muwala okagamba kikwa mugamba destiny mirembe destiny mirembe wona woli kimanye nti daddy wo akwagala bizina tyota akwagala daddy destiny akwagala fire daddy akwagala amanya bamita bizina tete tata destiny fire baby fire daddy fire baby ni fire daddy atulijawa ante olincha yali explainje mama umwana ye fire baby so nze fire daddy yes sir oli musajja muyimba yes sir soko tuwemu mungambire kunwaji tata umwana banja mwana mungambire kunwaji tata umwana banja mwana bachiri abayimbi muri creative banna yama bade bayo gato imbi akale akamaloko enako kabayo eh soko tuwemu kawa zino tekali eh yita mulokole ingana ya mazima yakubya bosadale yita mulokole ingana ya mazima yakubya bosadale bize na tete bona bwanyi bize na tete yes sir gwali ku masimu ga bantu ku TikTok ku YouTube ku Facebook buli wa scrolling abati basanga yogwe munange nange no si kenja gala by the way anaye just nesanze nga ndi mu mbere eyo olebige na maso ni ya tena nge sikina nge agadde ya soko tunyonyoleko ebintu ebyaliwo ku weekend ni happening abitya ebintu ebyo nagenda na waliwo mukwano gwa Winnie mama Destiny yantamia kunti wali machinji samaya so nange ne ngamba ne pikinga interesting ngamba nge Winnie jatagala na wenye kumwana tanzikiza genda uwe so kwa mkwisa kakisaka nende uwe kolechi nyawe kubebi msegera bwali misana so ninginda yungino tuka wali yelinga vayitike sedda wa kutemi go wa polisi uweli you know wati huli tagana na limuana ndo zana gama nebali wachariva abali munda bakolechi ngango vyo msegira yi sasa giyo wala pa kugeti yes sir ya nguwa muna nge ni tambula ni mbayo nize inari nize kulaba kumuana just hii yali nsonga mkwano gwa yungi wali wa mtemi ya kodanti wa mulaba anga mpita mkwano gwa yali ya manye nsonga za fe yali amanyi nsonga zaffe nga onabeera ne mukwano gwe nga amanyi ebyomunda amanyi ebyoli n'ebyange okitegeera muko kuba mikwano gwaffe ffembi so kati ngaakimanyi nti Winnet like business ete aludde okulaba ku destiny okitegeera so nagamba nti jangu tajja kugubaati kibisibisi nga omanyi ba friends jangu ali yize yali mumudu nungi okitegeera ala ate n'agamba n'oli bizi ajja bikibiki okitegeera ate oli neyetegeka ndoza yaloza nze kukwala mwana nino duka wali eri nga tabu yenyini nyini mwashi ya kubila kusimu na kugamba ono joja yete kese toja ate ya ngamba ndoza ya chikola intentionally friend yoyo chali friend wa matinga friend wa wini wadi ya chikola intentionally na gana ata wako cha ngamba so nino tuka wali nga vete kese wabaka na yali eri munda tugamenti baku setting up settings ya ba setting up settings kanchi gile gwintu ninga tena ngena linja gale okulaba kwani kumwana wangi yes oloto lwaliwa saidi ya machindi ye saidi ya machindi ye yo ya jibali kati watu kawuni nwaji wa mulaba ko kakati muka video wakuwanti ye kweka kamera na hika video katandikira katandika luvanyuma nyo na ye nisasa gya dani kanga wini ahali yao nga aliku gate alimukungo baganya oyiko mfuna ngali mukungu baganya yenda tojja kulaba ku mwana aina kusubiza tolira mulaba okitegera kati ngata yogerera ku mudowozi ya waguru kati jukira abantu bamumanyi fire baby okitegera ninga abantu abaita wono siyo wini okitegera nga bajja yo mochi masimu gawe nga batandika kuwata bukipo bo yalaba nga bajja masimu nadduka na yingira munda okitegera so na yingira munda na gamba banyeri nti oyo tatta yingira wanino ni bakubira ne polisi nijja yesa ogambye bakwita nti omwana wali ne mama omwana ye wamusanga Destiny yali mwali munda yali mu bulungi nnyo naye nakulaba andaba naye nga mami weta sola mukiriza kujja kundabako bange yesa endaba bulungi nnyo mwali kubeera manyi mwali mugenzi bameka nali twali tugenze like nze ne bakyali bange just babiri okitegeera ate nimugamba mukomi wabwe okuba wini we yatandika okwekyo atwana awo nimugamba kale nze kanyingire nga nze okitegeera neera nimugamba mukome eri okitegeera kale ate wini n'alemezaamu nnyo tojja mulaba biki kati ng'abantu bayitayitawo webabo bakwata bu vidiyo biki
Nino kulaba nangi na wikanga maulile. Yes, sir. Obe ngeri joli omuyimbi wagambe kankwa isopoti ntieno. Neso uleyo because wenye wajabade tayagalo veyo. Mvoyo mpromoting music wange kuchine. Kakata ate, wini nwa jisi yabade tayagala mveyo. Wabula inze, nalina salawu utavayo. Kute kumanyi sabantu nchinze tata omwana. Ejo nalina chisidikila. Era mbadenga promoting music wange. Sogera kumaji. Anywhere. Wachitagira. Inyimba za hizi. Luyo ujaita mlo kwa labadaza. Nyanenga sogera kumaji. Na ye, video huo kwa furuma. Abantu nebatani kukusale misango. Kusulira. So nangi ni ngamba. Kanzi veyo. Nkili ya ringe ea, ama tumba tegeze eche? Eche tofu, ina cheche ndiko. Yesebo. Ogendo kufuwao sawe yunga, wini nwaji ye azeyo mnyumba? Ya, wini wewaji ayo kamera, wanaba nga ama tumba ita wapata nisoku, ukuja ayo kamera. Naduka na damu mugeti. Oshigira, nagamba, abafuka wabali munda. Toyo mumugowe, tada wanini. Ate ya kubili simi? Ya kubili simi yali friend way, ila na yali mumunda. Ngeri wenda vigenda maso yali munda, yali friend wa tenga friend wangi. Yeti ya furuma kwe. Te ya furuma. Ilanga umanyo mtunga hii ya tegele iti chikendo kubaho. Mashagira. So, ye na ingira munda. Uvanyumanyo, ndo zabari baba kubideda ni polisi. Kupa polisi ya yangu. Wane wakubade saidi zaidi ila wanarabaye polisi. Diba antu wala. Ne ila polisi ya yangu. Yeso. Sia. Umutayizo kwebu za tewesiba kumchala. Kumchala? Kakati mwini tuwaya ukanada. Mashagira nga tumaze kuzari umana. Kati wati mba nesi bako X osanga na imu na inayoba ni inga ya moving on which is okay neze just ensonga ya ngeri kumwana sili mkwesi bako mchala nti mchamu agara ambu mtima kuchamu agara no wini waji abatu wa singa basaji abamutia uwa mkwonzo uchio mtima wini waji gwemula wa mpublic si oyo owadala osagira mwagwemula wa mpublic mkambwe nyo na yate nze gwemanyi uli mtu alikamu mtu alikamu nyo ya ato mtu alilavi yes sir musinka na mutia wala musinka na wano bili kumi na masuga yes sir ngalimu vake ya senior 6 ya then inganze ndimu nandina nalicha alimu high school nihinga ninawe insulanga atina bukoba sura ya suni tutani kila wengkola gana because ya limu mtu kwa gamba umanyaba ntu wabisimi lau kanchituwa liwenjo nula bumutu ni mwesimi lau kucharo kukarawe na masuba na mwesimi lau obo chitagiroli na ya galoli na ya galoli mbozi ni kuwata gana ati ni furo winga na hiyali ya soma hiyali ya tude senior 6 hiyali ya limuvaka ya senior 6 nga hiyali ya soma nga gwe mchia kuna etuvina sija choge ilawa ntukunja jinga nti nali wa miaka bwejiti obabwejiti atinga ye ansinga ko echo jachu sijaliza wali wansiwe mchibina ya wansi of course ansinga kumiaka era yeye yali atudde senior 6 nga njali mu high school. Mukusoko kumukwa nti yakugamba akana akatolo akyo naepikira. Era yali nyamba byonna. Yakugamba ki? Hey, ti yo imwana muto, ti konza tugezeeko. Konza tugezeeko. Yo imwana muto cha soma konzi, cha soma naye manyila. So, labu netani kila. Namunga manaye nkwagala. Ni muga mangwagala. Ama yi, pamwa kadinchi wozeeko. Nabeerawo, but finally ya tiyoku vya kuku mboko mbisa vya kuwa na manya basaja ywa wa kuwa hawa angabache alubi wana batu hawa zado vwa wa narimba angabakula wa mwala alete yanku vya kuku mboko wapula wetu alituwela eze nyumba zifaye tusuranga kuza jingaza anko mpozi ya mponi nyanga na yero hachiyo kukutanyomu hachiyo kukutanyono yomwala hachiyo kukutanyono yomwala uchasuma bichi nembele fanagana kubo yetyo neze nendemezamu umayo yalea vila na awa anti emizigo jali jejimunga nsembera mugune eno nsoma ashitegera then ngai boba bila muguddako ne barumeti bebe yali asulanga nabo ashitegera ninga ngo manya abantu nga ajja nyo mulumu yango kusinga ataba walachi abalale ya irayo manyira boyo ngo muntu omukula nga manyira we kigenda maso nga musinga ko kutachiro aha we mu benali nga sesomira olusinga jani tulaba bu film nga omanya nawo inayoka ka DVD player mu ndio you know na jale tuwa wabi fili mbemi, mwetu. Yeso, kati ee ntabweva kuchi? Ntabweva kumu kubawada, ya jasu asura na huu. Mkwano kwe, ya di best friend we. Tuwaga na nituwe ya gara, na kuno luguto. Hai nga wini, ama ze okuzala destiny. Best friend we ya? Best friend we ba mwita Irene.
ye yali best friend we sosya chali yali ebiserege songa bamuita Irene Irene nafu nolubuto then we ni na nyiga nyo ino nandagira mugambe yoyo muwala omuruta akolechi alugemu obasecho zingenda ginda ate toja kudamu kundabako numana toja kudamu mudabako wachitagira ya nyiga nyo bubi nyo so kwe kugenda ya labia ni Irene ani uwini nwati kati uwini weyafuno olubuto na jamu rumu yangi nga mwetu ino kolechi kubeda nga tata sula kubeda nabali ya wawada balala balini basigala yu mwumi yawe wachitagira nibasigala mu rumu yawe then nabirawo nazala omwana nomwana nakula yali agenda nozanga myaka ngebiri then kwe Irene kwe kufuna olubuto kati Irene mukumukwana ti yakugamba konti owaye oyinoli nakanwa ajja atenzo njagaza ati Irene ndoza ali yachagala da yali yachagala da kwe yagali mu ya yali yachagala da so techazi kuwala nnyo nga mukukutabu kukusibwe mu yali yali nga byakukutabu ebito nito wali wo mkwano wakati wa nina Irene gulinti mwali guli soli binyonga we twali ngawe na linja gala wini wini gwena lini yei gwena nisimu kwa gali of course ah kati ya ubi guwa bitia atege denti olio mfisi ya nambo olio ya jimu luto mga maneda jate chuki na soko kana gambo wate chisoka sewa nze nsubeyo nyeza tito bia kudamu kula wakumwana ono kwa chitege ila ya paki ngangevi okusaga hey, ningali serious nga usungu bungi nyonyonyo you know. Ah na agenda. Ya kugero genze kusomero kuvawa. Ah yangamba nga yali ubana we. Sijikiro bayali weekend but yangamba bulungi nyo. Na mukaka munangamba bwechiti ne bwechiti ne bwechiti. Ewe banga talujamu enze byangi bira bi. Ah nze nga tisagala sikiza mukujamu mbuto. So nga sola kiliza chibereu. Era na agenda munaye. Nesigala ni Irene. Irene lubajima nazara. No muingiza muzigo Irene. Iya yeah, ino kudaonga winya genze. Yes sir. Yes sir. Oriyo wokusatu jetu wa mutambara. Aa wokusatu sa mutambara. Because jetu wali nyo close. Ngaba na babili. Wini nwa jine Irene. Kati wini oruva wa agenda wa? Wini oruva wa agenda wa tatawe. Agenda wa tatawe ya nubela. Na veda nge yu jino na iya life because mchia. Kwa gobele lako? Nasigala nga ngobelira nga followinga bulungi nnyo like ngofayo era ng'omuntu amanyi nti Yesu ozadde ngokyali muto ku myaka emito naye ate nnyo okutekinga obuvunanyizibwa era nagendangayo ewa muzeyi Kabiito nendabanga ku mwana kitegeera bulungi nnyo nafayo era wini waitawo bbanga tono then navayo ewa muzeyi Kabiito natandika okwepangisiriza nga tandisa okuyimba Ate yatandika okwepangisiriza nga tanabatandika kuyimba. Kuyimba yakutandika oluvannyuma nnyo. Okay. Onoosigala nga omwana tokyamulaba? Omwana nasigala mulaba. Because era ekifo kyeyapangisaamu era kiri eyo namasuba. So omwana nasigala mulaba. Nasigala mulaba naye ng'enkolagana era si eri awo nti nnungi wakati wange n'ebintu. Okomaddy obutalaba mwana oyo. Akugamba dde nti togenda kudamula. Ekyo kyajja. Nga kubye ndoza hit I think nga fuse superstar nga wantu batani sumu tegera awo wabeza sagao nga tani sofuna kusente ziwela welako na ya gala tukiliza chili yeri nga chali mbuyo usungo weda awo chitegera chili nti toli daba mwana oyo nga sinzira kusungo kuyeri sumani wandi ite boba wandi ite lavu ndoza ntawanya awo ya kuwagala nyo echo chitufu na ye era chini ya njagala nyo ni oboli yao ni mudisappointing ya ni hati upaye huya galo mungu msonywa o mungu msonywa wangu mwagala kati Irene yuwa aliwa Irene ya genda weru mu UK ato mwana omwana nzamu lina ila muto wa destiny nzamu lina na iye mama ya genda weru ya fumbiwe ya weru so ainawe na vana balala nainga tutu uliziganya kwa destiny wa miyake mika nuli wa Irene wa miyake mika destiny ya ini miyaka kuminesa tu Irene. Irene ya miaka 10 around there. Yeah, na yenga abantu abagamba nti si muntu wa vunanyizibwa. Anti Irene ya gamba anti tata wa mwana wa vunanyizibwa nga tumanya kula oba parliament oba wa. Anti randi wa vunanyizibwa sinti abo parliament ni mwa abantu abatasuka 10. Kakati choka ogamba nti abakola parliament boka ibo vunanyizibwa.
Then kakati ate nze ndi muyimbi naye ndi wavunaanyizibwa. Ndi musajja wa maanyi nyo mu ggwanga ndi wavunaanyizibwa. Anti watusubira yani tugambye nti tata omwana muyimbi. Tata omwana muyimbi. Anti kati ekyo yali yabangayo era yali agenda balekira nti ate mugesinja ate obaani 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 mwaliweziza abantu abakyamu. So yali alina kirekaawo. Yakubiddeko kasino. Okuva ebyo byabaawo. No. No tetunaba kuddamu kwogera. Oza tewabyonoonedde ddala. Sinze yabyonoonye. Nze nzija mu komedi yalinga linnya lyange. Ye yabyonoona. Ekintu kyali simple just ngulawo ndabeko mwana katono. Ate mu mirembe. Era nasaba bulungi. N'okwetowaze. Tebakusabye DNA. Ng'ani agisaba? Nga baga makitufu gutu atawo omwana. We baba bakugisaba? Ndi ready. Naye ate wini ye tasobola kikola. Because ye tambuusabuusa. Abantu abali abatamanyi byaffe abatamanyi history wange na wini bebawuusabuusa ebintu nti oba ddala omwana mulala naye wini ye takiina mu buzibu era naye yewuunya lwaki abantu bakibuusabuusa yero. Oli wasembadi okwogerako naye ebyobulungi ku simu. Ebyobulungi sisobola kujjukira lunaku naye nga temanyi relationship yaffe ku simu ebeera on and off. On and off. Sometimes mwogera nakuddamu. Bulungi naye nga taatae tayogedde na mwana emirundi emirala ate n'omusango banga teziriiko emirundi emirala natakuddamu naye n'obigumira byonna naye n'osigala ng'ogeza gwe ku simu akuyita atya oba yogera naawe ampi taatata destiny nade manya akuyita na teete ampi taatata destiny nange ne muyita mami destiny oluusi ne muyita fire baby nawe nga era nze yali mu erinnya erya fire baby mwali musanzeko ku kivulo tuyinza okuba nga maybe twemiti twali tumitize kaina certain place naye nga tekisi kigenderere nti nze kumitinga ye mwaliwa just akafo kenzijukira kaali kafo nga ka outing awo nagamba outing place so nga alina emikwano gyate nga nange nyiwa bade wange ya netwerengera era nayinanengera tewagendayo asagendayo era ngaomuntu alabye omuntu noddo ogaye esimu nogenda ku whatsapp ena mugamba kiki ekiriwo bisipikipiki so nemukomaawo nagamba naye ndi ne bafrinds bange piki so nemukomaawo naye nga mukubona ki ekikuwetero ddala gibadde gimanyi gwetatawo omwana egyotolero ddaani nedda abasinga badde tebakimanyi nakikumira within family sinze muntu asobola okuddaawo okwenyumyali kibikibikibiki nali nakikipinga silent mikwano gyo tebakimanyi bani emikwano gyo gyobadde otambula nagyo abakozi abali close ate abedda nga mikwano gyange kuva mu high school abo bonsolo ogamba nti baali bakimanyi naye mikwano gyange gyakakati era nabo bakirabiraawo wasoma kutuuka wa nasoma okutuuka we nasobola esebo omukulu natete waba tayimu kuyimba biki byakola abeera mu bizinesi endala alina emirimu emirala gyakwasaganya yes ya alina emirimu emirala gyenkwasaganya bizinesi endala gyenkwasaganya bizi natete byabeera akola oza kino kigenda kugwerawa kigenda kugwera muki nze njagala kigwe oba njagala byonna biveewo singa binanzikiriza okulaba ku bebi wange awo buli kimu kijja kugwa era naye n'oluyimba amugambire ku mwagi njaddujjayo wagamba nti kale fayini nsikiriza yakulabenga bebi olimba nikujjayo nesawa yale ne mumasimu g'abantu well luyinza osigala masimu naye nzembandujjeyo nzembandujjeyo officially nzembandujjeyo ndujjayo bulungi nnyo wagamba nti wajja ku midiya nagamba bizi natete jakulabe omwana ha olimandujjayo.